video I post here. Yes, mweba inyo kumba kila, mweba inyo kufolonga SBM. Wakila ya ndia wapia mbebaza. Na wakadenga mulikuno, muo chinga mbebaza. Mweba inyo kufolonga, mweba inyo kushoneza mwe. Triangle Z na mbulimu, mkwe mremba siku zenu na gamba. Kwesho ni usi ziba nyingi na yeye mfugo kula vati nzidamu. So, uwasi na kuwa na yeye nzidamu zona accordingly. Ya, na yenge advice jepa, bane ngatuna ulusi kujamu inbox. Ngo inakosho njara kuboza kufidi yezo, owa kufidi, owa kuproject ye. So, kula we project ye ukweli kufidi, weba kuhili game you watching. So, ojemu inbox inga just we summarize. Ngo uboza specific inti wati chino chidi wati. Obalwa chino wati we mbako za wenti, oba we nkola wenti, chukola chitia. Ne, sometime mtu ajanga akola chit, nenda kiti yeye bako wenti. Ngo wane sipo, chitu cha buza ngurinde kwe chiri oko cha lumyo, okola chit, abati funa. So, oboso osoka no watching, nora kuku video, then, zene mkunyo nyola, ebisi ingawo. Na ye, kera si chibi, sigana, ne, that is an advice. Owa kenyeza uteleza. Ya, kane nileo kumikuwa noja mkua mwuseze njao, that is US, Canada, German, Japan, China, katumileo kumusoboze, Dominic, asobola o China, kutuminde, wakaona mukola project yo, zeninze project indara, zeninze ompe imbenga na cho nchikuwa sakanya. Ya, owe Qatar tumide, owe Dubai, Abu Dhabi, Saudi, wa sister wange mbagala nyo, mweba nyo kwa kumida kwa SBM, mbagala nyo kwa supportinga, ya, mbuba bela kwa nyo. California, kutumide, Mrs. Juliet, California, kwa gala nyo, mweba nyo kumpa project yo, na yo, njitua laganya. Tulaweje vina kuwela by the end of this year wakua COVID ya tukoseza nyo kubanti project yeyo. Ye kute kutemu, but soon tuja kwa tujimaliliza. Isha alaka kusavile akasendo wengwa osobo la okafu na tulawe na tuchukua saganya. So, bakila ya tia wapia, wale wa members wapia kwa ino channel, tuwa tusomesa building tips, project yezenja uze tuwa kora kwa uze tukoze, uze tukendo kora. Nipewa magezi kwewe na tandiko kuzimba tukuwa idea owa tukuwa gayane mirozo netulaba mosti ni matizio kosi tuweta kisachi chitone nyo ne mpile chifana ni mutagira chicho yagara chicho wetaga so matona kuchii ingira ya wama mibabira wangabili simple wabira wabili hard but wumaru kuna video kira oh it is simple oh it is hard ya so lero zize nachi lero zize nzize yoku nzeyo okusigira ekifaananyi kuba abantu bakibuuza nnyo abantu abagamba nti project nga wano osedde nnyo wano ngaokozeeki kankuddire ku ground ya kankuddire ku ground oba nga sinagenda ku ground bantu bangi nnyo abayina ennyumba ezizimbiddwa naye nga teziri ku plan. Eno plan je tutera okuwola ako kapepa akabeera ako n'okuba plan sketch biki eyebeera plan but it is plan when it is approved. If it is not approved eyebeera crooked work obebeera sketching normal ebeera obezi naye gye bayita plan house plan yeyebeera approved by the town council okay or by the government which is town council. Kolati ye approving ogenda ku district ne baje approving so mostly in Uganda baina gundi nyingi ne mostly small projects isn't no amara ne big project nenga the city approved chewunyisa chiri Uganda but I advise you okubera ne nyumba yonge na approved plan because one day one time things are changing yeah ebitundu bikula kwana ense kula kulana baje kujja bakuboze nyumba ya zengi kwa kuplani ni kwa plani ya approved ate bakube fine okay yeah so the plan is varying according to the size of your house okay kwa baje ne bapima okay obagwe plan yo kwa architecture boina na ajitwala
nakora hii wama wajipima na habi kupimila then na habi tuwala nabo nebalaba sketches nebalaba zikundi zi measurements then nabu charging according ili so weta angisa kuwa ni approved plan yeah so ye first phase by the way ye moku first phase nga wazo kola wetuja kola quotation wetuja kola quotation fetu kuba sketchi ya fe o wano tuwe nyumba jo ya gara then fetu kufunila plan then plan yeyo nitujitwala ni baje approving so okay wala ba state council okuyiya abazimbi yoko mchiti mchi umari mchi ulinde kwa mchimani ntibaje ndio kuuza plan yeyo kwa okay nyumba yeyo ina plan kwa plan ya jina eliwa ili approved so ejo mchitegere naye onakurwaje kanzile yo ezize yo ku ground ngachenja kalogeza ako kutegezo lwalero kusomeso lwalero nti bwechimu kitandikira ku zero okay nti mukuzimba kuno bintu byakubala we tutandika okuzimba tutandikira mosi wa room yino mtu owanse asokera ku one room na ina ino mwasi tutanikia kuwa mlomo wano wata niko pangisa so kamu karumu kamu nobo uwe wa mama uwe wa tata uko so kina mlomo emu mchitegira nogenda ngo kula ngo funye emu nogenda ngo kula chi nozimba walala nozimba mlomo bisa tukote paka wazike mbe nene so woba omani kosti ya single room zisente zemarao okay kumitende la jinotifu okuvansa kwa kuring beam otoka wakomera roofing yetwa mabati ameka prasa nyingi yetwa ameka then ya kutekira rumu ze 10 sende ze zikwati ze swala all you will estimate inti bibera approximately inti wakubazi yenda rusi mbera zili double emune bikendera mu kitegera nenga kiba kidirated kitegera so chinjagara tukideyo tusome olwaleero ya kubeye video kweli nereyo njagala oddeyo osobole okubanga naye oddamu wekkanya ekintu kino gwansaba double room asaba three rooms oba four rooms otegeye nti webe mwe costinga wesite ebbiri zikostinga meka esatu zikostinga wata eno video gyokoledde abo abaagala okwagaza ekifaananyi nga talinaba kubeera set naye nga jasula akakola ki kutegeera kumanya okitegeera kuba mu kifaananyi omulireti e so tereera obwe otegeere one room ebeera kaka stowa n'akanaabiro okay olala oyinza obutayitawo kanaabiro nebeera kaka stowa okay ekyo kyembala so mu one room oba one single room ojja kwetaaga bulooka enkumi nnya mu bitaano oba enkumi nnya it depends ekitundu mwolimu oba omusingi gwe bagenda osima oba ewantu woli nti wawo wantu baza omusingi ogenda tutekayo mayinja biki ate okuzimba nga muwanvu okitegeera naye wantu baba wali oke fine bloka enkumi nnya zimala naye wabanga tewali fine manya enkumi nnya mu bitaano jja ziyingira bwe tutambulira ku bibiri mu asatu oba bibiri mu ana ojja kuba mu miliyoni emu mu emitwalo munaana okay obanga oli kubibiri mwasa so today kumusenyu omusenyu tujja kwetaaga mu elifu nabagamba okuzimba ebintu ebikonsidalingibwa byeyo blocks omuntu aba yabakwira blocks ziba mmeka seminti aba mmeka musenyu guba mmeka amabaati ameka miti emeka ebyo byebikulu so omusenyu tujja kwetaaga mu elifu bubiri mu ddayana bwe bayita butipa mukumanyi elifu bubiri oba omusenyu ogw'ennyanja datizi mitwalo 15 gye mitwalo 3 plasta elifu bubiri 15 manya 12 gye mitwalo ameka 24 ya omusenyu okuva nagwo omusenyu okuva mu byogenda kukozesa sementi mungi naye ffe tulina ffe twatuzimbira omuntu wa wansi wali omusenyu gwe bayita kizimbirawo kizimbirawo gwe musenyu ogubeera mixed byonna waliwo abambuuza ku twali omusenyu nga siguze biplasta gye guli nga guyina starch okitegeera gulimu oluyinja ate gulimu ne plasta ogwo baguyita kizimbirawo mu lulimi oluzimbi so tukukozesa nnyo
kubantu ba wansi abazimba one room one room two room ya ngayi muntu bambi ayala kuona kupangisa so kyosobola kikozesa okozesa zino zonna ssente kubanga giba emitwalo kumpi ataano n'okozesa emitwalo ng'asatu so kyekyo so awo tujagulayo ne kuba ekingaja 14-15 okay tujagulayo kale tunsi emiti 2 oba 25 oba 18 ya leo ebayira mu 2 ze nkubuulira accordingly ndivyo wembeleza kama hata wembanyi na 14 wembanyi na 15 so option that's why iteka mwetu that is the mtwaro mukaga ngo tuguze ku 13 weza no kula ku 12 mu 5 ayo ni 14 so semi ndivyo kwita ka baga abili munya ugambe wabanga wafoeza no kwingira baga abili mu 8 e watu nga wa ama wa kuzimba kasinji kawangu oli kasozi sozi okay ne kati bwe wali okay abili munya kwe bili kenda bitano ziba etwalo ntwalo ntwalo ntambu munana okay ntambu munana zo ba ogendo tambira mu cement ya so nyawo ya beye cement ya bali ko ku mitwale ebili kasambu okusinzira company zimukola obatayipu waliyo kampala cementi waliyo hima waliyo toro okitegeera so yavaningamu musente so nze nkuwadde ezo tujja kugulayo amayinja 16,000 ka 1,000 kamu kajja kukola ku bimu kaiwe nakakukotaawo munda okay tuguleyo emitayimbwa pise gundi 2 sazi 2 gibeera ebeera gundi leki ojikola n'ogitematemamu oboja sobola okukola bimu levo olinza otekako side emu oba n'okeetolooza kwonna ya ate wali unaba mabatateeka muli wakuba nti kuliko akasitoo waako nti osiba lumu bwoti naye waliwo abamu abatateeka muli bateeka mu lubaawo ezo naazisevinga kuba eyo singa lumu ya muntu eyeeyiya okitegeera tewetaaga gyemulerako nnyo so waliwo ebikati eyo gyemutayimba bayinza okutagiteekamu ya naye nga kiri advisable giteekamu it is advisable ya tegamba nti awo mayinginiya waawa giri advisable nze naye ngamba ku muntu w'owansi alabye vdm so tujja kwetaagayo olingi waya kilo 3 ku kakaaga omutwalo gumu kanana rings eriba te binding wire eno rings tujja kwetaaga peya nyaku kasanvu ebiri kanana ebikole mwali ku bimu levo tukolera bino tetaagi semitayimbwa lingi waya binding ebibaawo ebikwata eyo bimu zimeka nao ebibaawo twataaga pieces 8 eyinza okuba n'omukaaga nayo bikola ku kanana n'emitwalo 8 emisumaali tujja kwetaagayo sijja gibala nti inchi 3 kwa tujja kwetaaga inchi 3 n'inchi nyawo ya tujja kwetaaga emisumaali kati ya mitwalo 3 oba 2 kitundu okay awo oboyita so bwe ntwala kwesatu nazo oba oboyina emitwalo 3 so awo wokka wagenda tukostingira ku bimu levo waba wagenda tukostingira miliyoni bbiri mw'emitwalo 7-9 mukenda ezo ze sente zogenda okwesa okituusa we bagikomerera single room edge otegedde sente zayo matiriyo kati gataka ezigenda okukozesebwa kuleba manya oba ogenda mumeka owati oyingidde miliyoni 3 nezigwamu so wetudda ku roofingi kati wano ebikulu mu roofingi gaba mabaati owetaaga mabaati ameka kyekikulu amabaati n'emiti emeka kyekikulu mukyo wakimba that is the reason for this video kweno roofing stage wajja kwetaaga mabaati 12 kiyuyi kimu tugiyiwa side emu okay kuba eyo singulu mabaati 12 nabagamba gavaringa kati wano tegwetaaga bei 3-8 oteekako
no kurachi ovami tuare na nota kebat so zile mtwara na munana ya emisumari tujja kwetaga yo kilo 15 ya emitwaro oba kilo 10 ya obojja kuba mu mitwaro 10 ya emitwaro 10 joba wetaga yo so ate kalitunzi tuenda kwesa kalitunzi balls 15 15 then meka je musambu kitundu balls zino tugenda zaula watu baba londa balls oba kalitunzi oyo mulimu size nene nentono size nene ebe varyinga mu sente siwo ogenda ali kwandiweya bolonda bulonzi buli muti sente zezimuno omuti omunene guba gusinga ko sente ku muti omutono omuti omunene gubeera gwa 5 omutono gubeera ogwennya omunene guba gwa 6 omutono gubeera gwa 5 okitegeera so kitegitambula obeera ata katonda ennyo kabi 5 gwa 7 okitegeera so bwe baba balonda emiti era yinginiya mosiri yagenda neyeerondera okitegeera yinginiya mosiri beberondera emiti egyo oba n'embaawo oba ogenda kusiiringa so eto mukitegeera okuva olwaleero nti etukogera yingine yagenda neyeerondera agamba guno kuteekeyo guli togezanga kwegendera kwegulira miti kwata yinginiyawo mugende kwandiweya omugambe kati londa alonde londa alonde okay so abajja kulondera mu sevinge no sevinge oleme kuleeta miti gya bbeeyi ate nga negitakola okay olonda omuti nga guli mu nusu kasanvu kitegeera so ekyo kitegeere olunaku olwaleero so wali weziba polozi 15 nga nnene tuba tugenda kukozesa emitwalo musanvu kitundu weziba ntono entono 15 tugenda kukozesa emitwalo mukaaga so awo lufingi twatwetaaga emitwalo musanvu mukumu mwemu 15 lufingi kati wozigatta wozigatta nsanvu nsanvu mukumu ensanvu mukumu ne miliyoni ebbiri awo oba oyingidde miliyoni 3 mwemitwalo miliyoni 3.5 mukanana mwekumi nnya rafure kuba kugambye waliwo wali ebimu nti oba olwezi bantu wano byemba njogedde oluusi biba bicyukamuko akodingiri gwe kyosazeewo okutwala nze bba kuwadde standard y'ekyo kyenkozeeki kyemba kuba kyenali nkozesezaako oba kyensuubira kyomuntu kyayinza okukozesa so awo ze sente zoba otambuliddemu gameka gwoyingidde miliyoni 3 ya so kati awo wetugattako fitingi tugenda tuteekamu akadinisa okay akadinisa n'oluggi lwa sitoowa neje oluggi lwa sitoowa neri oluggi n'edinisa nituba tugenda okuteekamu wano oluggi n'edinisa tubibalire emitwalo 4 oba 4.5 nyosobola mubisanga byonna wamu katijukira ono muntu wa wansi gwenjogerako awo n'7.5 oyinza okuyitawo ayinza okufunayo oluggi ne balukubirirawo mu fomati ya kwalo oluggi lwe bakola mu pipa ng'otwalayo epipa yo ne bagitemamu ne bakukulira zi angolayini ekitegeera ne bazikuba ne bazisala ne bakuteeramu oluggi olowooza bbeeyiko ya wansiko n'akolayo n'eddinisa teririiko luluvaazi then lwekala ng'okozesa sente ntono nnyo mu kintu ekyo so jjukire eno singa olumu mba njogera ku muntu wa wansi nenze nkubuulidde standard ayagala okukola kalumu kakanyirira awo oboyingidde 4.5 oluggi n'eddinisa oba 4 nga biri wamu so kati wogataka kanisa ka 10 lemeka gya 5.5 manya akadinisa ka 10 akatono 5.5 kati ogatteko n'oluggi lwa sitoowa nalwo lwa 2
ugambe babiri mu etano kati atano mu etano gateka abiri mu etano obera meka mukaga nsambu zejile mipalo chinana oke okay? Wengi de mipalo chinana so ochilaje nti fitting iye kai ni de mipalo chinana wana chitegira mipalo chinana deni mipalo chinana ito uzigata uzile milioni a million ezivali desatu nechitundu ugatake mipalo chinana uwo ingila meka au uwoli mu milioni nyama mipalo asatu mimi twala asapo toto yazo ate oboko ezaza bya abasireke mitwalo mukaga fitting obwe mitwala atano fitting akakadinisa nyote kama kutese bumoli boka olwe bimoli bote kama okitegeera oluggi n'okwesa lwambaawo kuka kuki n'okwesa lwambaawo kugundi kukastowa awo nawo akuwake nawo sobo kuba ngu savings wokweseza fitting wa laise wezo kwese mtuala atano kakugambe atani chitone nyo luka osazeke mtuala asatu mtuala etinana so unauwa ito ujikila wazo savings ujibia la milioni nyamu mtuala kumi so ujili milioni nyamu mtuala asatu chitake ila ziwa zile salamu po so uwa imide kwe yulevo bie nyumbe yo kibajika de vajikome de kate I said singa mwini bateka musiling makuka single room. Nyo wota le musiling, au nao nja kujao kulevo, tuteke musiling, tuplastering, tuteke mwa masanyaze, tusige o karanti, tuchivemu. So, wakila yeti kwenu levo sente tuli milio ni meka, nya. Katikuloza, zibula yo sente meka o completing enyumbe. So, sigara nga wakumi de kwezi jemu, nja kuda plaster, kakube plaster, tukateke mu masanyalaze tukasige rangi then obe ngo yingira akayumba ko ka single room gobe na omuntu wo wansi ya akayumba kali mu kilasi bibiri nka tambuliza mu kilasi bibiri eya banene niyo muntu ayagala okuva mu muziko so kati omuntu ayagala okuva mu muziko ane kirene nyo bawa akatambulira miliyoni satu oba okyali musatu alina okuyingira nnya okitegeera kwayagala okuva mu muziko oba akatambulira miliyoni satu. So, sigala na kumbe kwa SPM, we need a video and double error on this same on this phase 2 and phase 3. Tuvenga kwa yungi layo. Sigala na Central Media. See you in the next video. I just sign out.